abakulembeze mu town council yesingiro bataddewo enkola ezenjawulo okusolooza omusolo okwongera ku bungi bwago. Kino kinyiiziza abasuubuzi ne baggala amaduuka agaabwe ne balumba abakulu ku kitebe kya council. Ekibanyiiziza ly'etteeka eryaleeteddwa okujja omusolo ku mmotoka zaabwe wamu n'ez'aba kasitoma ezisimba mu kitundu ekyo nga bazze okugula ebintu. Olaba Isingiro town council tenafuna na street n'emu, kyeyina eyina highway. Kati bwo parking awo ng'ogenda kujja mu ng'ebintu nga bakuteekako akapapula. Akapapula ka 5,000. Badde tufuna ssente okuva eyo mu byalo omuntu ng'aleeta motoka ye n'aparking wano n'agula ebintu. Naye kati bwa parking bw'ati bamukuba ekipapula. Kitegeeza tetukyakola. Baagala okubeera nga baba sensitizinga babasomese omusolo guno street parking ebayamba ki. Abasuubuzi abakulembeddwamu Augustine Musinguzi wamu ne Mary Nyamwiza bagamba nti sibaakugula maduuka ng'ekikolebwa kubatulugunya. Tuli beetegefu kuggalawo maduuka mpaka street parking eno nga batulagidde nga bwe tuyinza okugikola oba nga bagiggyeeko. Meya wa Isingiro Town Council Bakiga Wilberforce agambye nti ssente obukadde 5 ezassibwa mu mbalira y'omwaka 2022 tezimala era ng'atubulidde ensimbi ze basuubira okukuŋŋaanya mu mmotoka zino. Our budget is about 500 million because that program is going to work on our roads, construct the recreation ground. Kyokola abasuubuzi okweri omugujju meya waliziddwa okuyimiriza mu nteekateeka eno. Baba subuzi n'abalimi mu bitundu by'erango balaajya n'olw'ebbeeyi y'ebirime nga bagamba tebasusse okudondolwa. Abamu balina soya, kasooli, muwogo n'ebirala nga bagamba nti ssente ze baakozesa beewola n'ewole. A little bit of market is in Rwanda and Burundi, but that one is small scale because they also grow. They only take at the time when they don't have any stock. Babadde musomo mu basisinkanidde abakungu okuva mu Equity Bank okutema empenda ku ngeri gye bayinza okukulaakulanyamu omulimu gwabwe mu nkola gye batuumye Be Unstoppable with the Improved Agribusiness Financing mu disitulikiti erira. James Oduwa annyonnyodde ku nkola gy'agambye nti egenda okuyamba abalimi. It's a bullet payment. A client can choose to trade maybe within 4 months or 6 months. A uniqueness in the price where it is a little more negotiable. The range it has been given is very accommodative. Fatuma Nagudi ne David Tamale okusakidde degree ino Rwabukedde TV.